Mugamba mutya mwenna abagyekuumiddeko Mamero Media UG. Yes, olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 23 omwezi gwa January omwaka 2026. Yes, tugenda kwogera ku nsonga za ekifo ekyabwa Lord Mayor ekyalondeddwa olunaku olwokuna, that was yesterday, ennaku z'omwezi 22 okulaba ani alidde mu bannaake. And of course nkimanya amawulire ago ogamanyiiko naye tugenda, we are going to dig deep tusobole okumanya tulabe kiki ekireetedde Balimwezo okubeera ng'asobodde okubeera ng'awangula olunaku olwaleero. Tukidde ku makya g'olunaku olwaleero nga bamaze okubeera nga bamulangirira nti ye Lord Mayor owa Kampala omujja era awangulidde waggulu nnyo. Jjukira ababaddeko ku live yange ya TikTok ng'amugezaako okungoberera n'abategeezezza update ezabaddewo. Yabadde abulako just kulangira because wetunula twabadde twakatunulako obululu wadde bwakabalwa nga buva ebitundutundu 10 byokka nga wabula ebitundutundu 9 naye nga mu bitundutundu ebyo 10 alidinga n'obululu omutwalo mulamba ng'amudiridde yabadde wa NRM yabadde n'obululu nga 10 zabadde nga 5 nga Lord Mayor Elias Lukwago aliko mu kaseera kano yabadde n'obululu 4,000 nga something here. So nekikulaga nti of course obubonero bwonna bwabadde bulaga nti onkyukakyuka erina okubeerawo mu kifo kyabwa Lord Mayor wano mu kibuga ekikulu Kampala. So Balimwezo yani Balimwezo ye Ssaalongo Balimwezo Ronald era ono ali mu kibiina ekya NUP, National Unity Platform. Omukulu ono obukulembeze bwe tabutandise kati, obukulembeze bwe abutandikidde ku mutendera gwa wansi ogusookera ddala. Yabeerako chairman w'abavubuka, yabeerako LC1, yabeerako ku LC1 nga yakulembera, yabeerako ku LC2, yabeerako Lord Councillor, Lord Councillor wabula yabeerako Mayor ow'ekitundu eky'Ennakawa gyabadde gyali kati nga MP, ate abaddeko ku mutendera gw'aba MP era gwaliko kati 2025. So olw'ensonga eyo kati wano wazze kuwa Lord Mayor 2026 231 ekifo ekyo kyalimu essaawa eno. So omukulu ono enjawulo gy'alina ku bakulembeze abalala, ebifo byonna byazzaale alondebwamu talwawo abeerawo ekisanja kimu ku bifo byonna byenkumenyedde byazze ng'akulembera. Ono nno ateekwa okuba si mufuzi wabula mukulembeze because alina characters ez'abakulembeze. Abakulembeze abasinga tebalwa nnyo mu offices zirwamu bafuzi be bazirwamu so si bakulembeze, wamu ne bali abali mu kulya nga tebaagala kukolera bantu wabula nga beekwese mu buweereza naye nga bali mu kukwata kintu bakinywezezza bwe bati. So mukulu ono Lord Mayor alondeddwa kati Balimwezo engineer bwatyo ebimu ku byafaayo ebyo talwa nnyo mu kifo abeerawo. Musajja mukkiriza, musajja mulokole, wadde simanyi ani musumba we, simanyi ani abone kyaki egyasabira sigimanyi, but ebimu ku bimukwatako byebyo. Naw njala tutunulire NRM. Jjukira tuva mu kalulu kali ketwalimu akalimu vaawo mpitewo akalimu akaba president ne ba MP. President Mwai Museveni yakawangula. Then ne ku mitendera giddako mwabitegeera ababaka abamu opposition abali empajirwaga mu opposition tebasobola kubeera nga abaddayo mu kaseera ako. Wenjogerera abamu nakati bakyakaaba, abamu bakyabanja buwanguzi bwabwe, abamu baliira ku nsiko. Ndabyeko Muwanga Kivumbi ebyaliwo maka gaage Butambala mwabitegeera. Ne wano we bamukimye olunaku olw'eggulo nakati wezidde ku mpewo. Omukulu ono aleeterwa essaawa yonna asuubira okuba nga aleetebwa ku kkooti wali eggombe asobole okubeera nga asimbibwa mu maaso g'omulamuzi
ndowooza waliwo emisango egigenda omuggulwako. I don't know, tujja kuba tutegeera misango ki egimugguddwako, naye nga yoyo omu ku bantu oyo nno ye deputy president w'ekibiina ekya National Unity Platform, naye nga aliira ku nsiko abadde ki alina kati ali mikono gya police. Then of course n'omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu naye wenjogerera aliira ku nsiko, tamanyiddwako mayitire. Lutamaguzi ali maziga, amaziga gamuyitamu akabira buwanguzi bwe, era ebimu ku bigambo byayogedde ebimu bya nnaku, naye yategeeza nti ebyobufuzi oba oliawo abennyuse. Then of course n'alabira chairman Nyanzi naye y'omu kubagamba nkooye, naye politics naye ayagala muteeka bbali asiibule, agamba anyigiriziddwa ekimala n'ababaka abalala bangi. Of course n'alabye owe Kalungu Sewungu, oyo naye ali mu kusattira kalulu ke kagenda kuddibwa leero kaddibwamu leero olwokutaano. Kooti yasalawo negamba nti obuwanguzi bw'obwamulangirwa nti yawangudde bwafunamuko okutaataakanyizibwa, so bagenda kuba bakaddamu olunaku olwaleero basalewo ani muwanguzi, oba avaayo oba asigalayo. So wenjogerera entuuyo azisaza bibatu. So lwaki nkuzizaayo ennyo okukusiigira ekifaananyi ojjukire ebyo ebyaliwo mu kalulu akawedde paka ku kano ke twabaddemu olunaku lw'eggulo, wamu nga ne ku lwokuna olujjeera waliyo okulonda ku mutendero gw'abakansala nako gye kuli, n'ebitundu ebiranga bosobola okubeera nga okitegeera wano wenyini ku Mamero Media UG Orient. Ensonga tugikwata ne tugitebaatema ne tukusiigira ekifaananyi gwe kennyini omupiira ne tukukuddiza n'okola okwesalirawo gw'okuko nga omuwagizi w'ekibiina kyonna kyowagira. Regardless the political party, ensonga tugikuteera ku mmeeza n'osobola okubeera nga ogyekenneenya kuneekenneenya ekola ki esembayo. Kale so njagala tutemeeteme bali mwezi of course yawangudde, naye njagala kuzzaako emabega. Mwami Museveni alina ekigambo kyeyayogera, ebigambo bibiri. Esooka yagamba nti ne bw'ozina essaawa 24 nga NRM tesazeewo tosobola kutuula mu ntebe, as long as nti kiri mu layini ya politics tosobola kukimeekinga okujjako NRM ng'ekoze eki ng'esazeewo. Ako kakulu nnyo era baako kawandiika ke tugendako. Ensonga ey'okubiri yagamba nti opposition agenda kugimalawo. Abaffe opposition ekyaliwo oba opposition yaweddewo. Naddala bwe tutunuulira nti ku social media abavubuka n'abantu abawangalira mu bitundu ebirala babadde beewera nga bagenda okuteekawo okwekalakaasa nga kwa lunaku lwa kuna, that was yesterday, naye nkukakasa tewaliiwo yadde n'omu nti obakala ono yabadde abuliddwa walaga nadda wano. Tewali, emirimu gyasigadde gitambula mu maaso, abantu basigadde embeera yasigadde eri nnomo, abantu bagenze ku mirimu ne bakola, n'abasobodde ogenda okulonda bagenze. Kikuwa kifaananyi kiggwe ali eyo ali mu kulaba vidiyo eno, okitegedde? So tugende ku nsonga zino. Mwami Museveni of course office y'obwa president yali akyagyetaaga okugibeeramu era yasigalamu. Ku mutendera oguddako ogwa gundi tusooke tune Kampala Central tuyinamu abaddemu gwe bayita MP Honorable gundi ono Muhammad Nsereko yabadde MP okumala ebisanja 3 biramba ng'ali awo aweereza abantu. Wabula teweerabira nti okufuuka independent yava mu kibiina kya NRM, era ekimu ku kyabaawula kwe kuba nti waliwo ensonga ze yalaba nga tagenda kukkaanya nazo, n'agamba kati nze ekibiina kankifulume, kati najja kuba independent. Kyali kyangu nnyo okumulekawo because yali abafaanana, yava mu bo. Kaakati bwe twatuuse wano nga awummudde ng'ekifo kino ekya Kampala Central kisigaddewo kyetaaga okuyingizibwamu omuntu omulala, opposition yasimbawo omuntu, NUP yaleeta Louis Lubongoya General Secretary w'ekibiina, NRM yaleeta omukyala gwe bayita Misa Kabanda, oyo nno
Minister Mulamba owa Mwai Museveni mu Kampala kakati najja namusimbawo ku kya Kampala Central. Of course ne ba candidates abalala ne baleeta Luzi naye najja owa smart campaign naye embiranye okusinga ebadde nnyo wakati wa NRM n'ekibiina kya NUP era twagenza okuva mu kalulu nga Kampala Central ekitundu ekyo kiddidde ekibiina ekiri mu buyinza kya NRM era omukyala yakiwangudde oyo. Kakati ne tujja ku mutendera ogwa Lord Mayor. Lord Mayor bukyanga ekifo ekyo kigunjibwawo kibadde mu mwami Elias Lukwago akivugidde emyaka gye 15 emijjuvu abadde agala kutambuza kuweza myaka 2 singa abadde awereddwa omukisa okuddayo. So kakati kitegeeza Lord Mayor bwe yajja wa opposition NUP nemuteekako owaayo ye bali mwezo NRM neteekako owaayo. Naye wano wulirizawo bulungi NRM of course n'ebibiina ebirala gundi yateekawo waliwo omukyala wa Nobert Mao naye yajja ne Nabira yabadde independent n'abalala bawiringa abalala babiri lafule be bantu 6 abadde baagala ekifo kino naye ng'embiranye okusinga era ebadde etambulira ku bali mwezo ne Lukwago. Kakati njagala okutegeeza nti NRM okuteekawo omuntu okwesimbawo mu kifo ekyo yali tekyagala wabula yakikola for formality nti naffe nga pate tutaddewo omuntu. Jjukira emabegako baateekawo Ragadi ne bamukuba Lukwago n'awangula era Ragadi n'akomawo ogwokubiri okitegeera. Kakati awo mwe mwali ne Kamiliyoni naye najja ne Nabira NUP nga yakajja era Nabira ne bamukuba Lukwago n'ayitawo yabakubira ddala waggulu nnyo hands down. Kakati leero kyaganye Lukwago ne bamukuba era wenjogerera office amalako bumazi kisanja kye abisobola okubeera nga handinga over awe bali mwezo ebisimuzo bya office. Kyesimanyi oba emmotoka eno ey'obwa Lord Mayor agisigaza oba alina ogiwa ono omupya ayingiddewo ekyo tujja kuba tukitegeera. So kikyembadde njagala okugirayo nti ekifo ekyo NRM egamba ekyo ne bwe tukibalekera. Lwaki? Kubanga ekimanyi wano waggulu ng'omaze okulangira waliwo gwe yakuzizika gwe bayita executive director. Titolina kyogenda kukola kyonna nga tokolaganye na executive director. Ate executive director Mwai Museveni yakola ki? Yamulonda n'amuteeka mu office. Talondebwa bantu. Kitegeeza gwe wenna agenda okujja olina okubeera ng'oli mweteefuteefu okukolagana ne executive director singa oba wakutuusa buweereza eri bannakampala abaakulonze. Awo nno Lukwago wabadde wasinze okumulema era jjukira ne mu kampeyini zino baamubuuza ekibuuzo onoosobola okutuula n'oteesa either ne executive director ne NRM oba ne Mwai Museveni ku ebyo ebisobola okugasa bannakampala. Awo yagamba tasobola kutuula na Mwai Museveni. Kakati ekibuuzo kye kimu ne bakirifaalinga eri bali mwezo n'agamba nze nsobola okuteesa na buli muntu azirongaazi buli kye tuteesaako kigasa bannakampala. Kati oyo ye mukulembeze era y'ensonga lwaki we babadde balonda bali mwezo tebaatunuulidde kibiina kya byabufuzi. Aba NRM bamulonze, aba NUP bamulonze, of course babadde bateekeddwa ne abali independent n'ebibiina ebirala. Buli muntu ow'endowooza ey'enjawulo yalonze bali mwezo. Ekyo kye kyamufula ekyenjawulo nekiri history gwenkuwadde nti musajja mukozi ate talemera mu office, talinda kumugoba, talinda kumukoowa, wabula bwakolako kyakoze n'agamba n'abalala batandikirawo kubanga yabiriivinga nti office eno gy'alimu si ye ng'omuntu yaba Uganda. So ne balala bangi nga naye bwakikola wateekwa okubaalo n'abalala emabegawe abasobola okukikola. So ye embeera update eziriwo zeezo ku bwa Lord Mayorship. Ekifo ekyo bali mwezo asobodde okukitwala. Lukwago atulabyeko naye tekitegeeza nti takoze akoze wadde waliwo ebimulemye. Katulabe ate omuti agukwasa ono tulabe ye waatandikira ne wanaakoma then obulamu bugende mu maaso.
mbagaliza olunaku olulungi Ssaabasajja Kabaka awangale n'Abagereka agerekere Obuganda. For God and my country,